Surgical operation mutu liro omuntu omwe na muganda ya avudde wo ngawo nayo batujjawo omako gedo kujja omujja batunga batano Museveni ya manyanti kalaba yikubanga system ajimanyibulu atakulekera tumulekera enyanja ekuta omira techadachi nabekibina echanupu nga bayise mulumbuye baina plani je batandisewo oba je bagala okutandikawo plani eno nga sindala wabula emanyikiddwa nga surgical operation. Surgical operation kitegeeza ki? Kankulekere omukulu Fred Lumbuye akunnyonnyole temotunga bwe kiyinza okolebwa ogeza ko okwejjako nache malira subscribinga ate tweyongereyo Surgical operation mutu liro omuntu omwe na muganda ya avudde wo ngawo nayo batujjawo omako gedo kujja omujja batunga batano Museveni ya manyanti kalaba yikubanga system ajimanyibulu nebwe natandika ekigambo surgical operation benyini abali mu nnumbu ba bloga balwanyisanze mu lwaki nyirese ekigambo surgical operation Nia Museveni atuja omukuomu anyigo omukuomu anyigo omukuomu na sura magunde gatu daivati inda. Saji cooperation musubulo jikora ngate wali ategede te mugenda koba kilida gundi oyo navao ni mukule chene unavao ni, banakanyo mgele batamira banavata bako mikoro omukuomu kakugeno kunya mujima pesa angasa kuchiba chuwede Museveni hapa ya duseda nebuli omu ateke katuna metiza mpira Museveni mwanda bila ngabili ya bili mokaga mwaka mwuri ya bili ya bili mokaga nze sibirimu era sigenda bigenda abasajja balina sente basaamirivu baagala okununa amabeere baagala ebiwojjolo tebava mu sauna ne babalema n'okuggyamu omulambo omunene ekintu kyokka ekisoboka kati okutwala Museveni nga nabwe gisimufungize gye bayita surgical operation bali abantu batono nti babana na 20 nga ye bw'atobakirira n'atunyiga pesa naye bakana atunyiga pesa surgical operation yokka yesobola okuja ebyokwekalakasa tulina enkweze ng'ennyingi nnyo muteekeka abaana tugenda kwekalakasa baline bategeeza bambega bagenda kwekalakasa zagine babakwata ekyo itiyo system tesoboka kati surgical operation yesoboka pesa limuli emujjawo ne munnabyabufuzi gwenda banga nkweze nawe tukuobakira ntukujjawo novaawo kuba ne Museveni yabikola mu 1980 yajjanga jjo buli pesa elementi lyali ligenda mutawanya kabere wo opposition nga naye nkwezi nga nega avaawo Museveni ne banne batula onedere besi ne batesa nti gundi afe ne bamutta ne tusiika naye ffe teri wadde omuntu eri atudde naga nti gundi aveewo nenga tulinga enkoko eziri mu kiyumba nti batesa kutulya ne bali eyo nevaawo ne baletenda nazo ne bazite nzivanga bote tutulesiza tukola tutya okubatulya nakyo teryasobola kirowoozaako yose ne banyarwanda banne batuba ne bapulaninga nti ani avaawo nti oyo gundi aveewo ne babajjawo mwe ne musigala nga muli comfortable nga temunyeze temwenyenyeza ekikolwa kye bakozesa ekyokubajjawo kati baakifuula kazannyo mbu kubanga temulina kye musobola kukola naye ng'ate bwe baali bajja mu buyinza baakikozesa nnyo okujjangawo abantu abaafuuka nga stumbling block mu bintu bye bagenda okukola nakati bakyakikozesa obukodyo bungi nnyo obw'okujja abantu bano mpola nga bwe bakola enkwezi okutuula ne bateeseza nti gundi aveewo gundi tumuwambe gundi tumulukulugunye ne naiba ng'okimanyi nti akola naye kiki muliko nze sigenda mu kalulu muyina chansi muyina abantu abalina ssente ne mulimu okukola ekintu kye mulina okukola kuona omusajja ayidde kubanga ye Museveni olwedde ayidde naye mmwe mutantula omusajja ayidde first and foremost government ya chasura jiru aninga nga waddewo olutalo lwonogo kwekalakasa kwonna kebere wiki tasobola wono amagye genyini agaba nayo gate gali kusaidiye polisi eri kusaidiye ne banyi mu system benyini tebali kusaidiye baamukowadda kati gwe muna Uganda ali eyo n'osanga omuntu ng'avuma kyagulanyi ku street n'avuma ku lunaku nga tosobola dde omusi angali mukafunda n'omunyiga n'ekyo nakyo nekikulema nengaokera ku makya twagala kyenki era tugenda mu kalulu omuntu gw'omanyi mutambula babiri mukafunda mu kiwuunya oba mukatanga ng'omumanya akwata akasimu n'avuma kyagulanyi nga tosobola na munyiga oba otegeeza ki oba oyagala